Yes, mbaniza kufaadi TV yuji. Mwasuzi mtia mwini moti angina kupasa msabu sukabenge ate mwenyigene kade. Karuka sita Azadde omwana. Ku Facebook chako teda bagamba ati omwana. Mwana owa Eddy Kenzo. Nti owa abamba gamba karuka sita Azadde Eddy Kenzo omwana. Abamba gamba ati Mukazi wa Eddy Kenzo Azadde omwana. Sibi yangu. Na imbaniza kade kanu kufaadi TV yuji. Mwasuzi mtia mwini moti angina kupasa msabu sukabenge ate mwenyigene kade. Karuka sita Azadde onakurugu Azadde sana. Nga kumina biri kwemu ezorwe guru Azadde kana kalinzi ka baby boy era Congz niya tuweze comment muyozo yoze nenga juki waliwa katambia kasituetinga ku social media mwako kwa bili ya bili mwebi doza mwezo gomwenda mwezo gomwenda Ulubuto nga ulubuto wale lukuze nga Eddy Kenzo Eddy Kenzo nga geza kukwata kwata kulubuto la karoka stafanyo gani bivuza Eddy Kenzo tata walu omwana okuvane ku olu bashemeje ndozi kumukuto gwa Facebook bo bachina mu bongo bwawe nti omwana wa karoka sita obolu lwa karoka sita lwali wa Eddy Kenzo omugambo gutokomoka ku Facebook omugambo agwala sada kubanga gutokomoka anti mama yazadde anti omukyala yazadde omubwati karoka sita ate nga jukira Eddy Kenzo yali ku lubuto nga aluweeweeta nga ataddewo okutwawuliriza akaana bakasamba bannamawulire bamubuuza waki yali akebeakeda ku lubuto lwa karoka sita Eddy Kenzo yagamba nti yali ayagala kukulira kanja oba kasamba oba mwekali munda naye nga wamanyi social media yo yajja abaana batandikirawo okubanga bajajinga basalirawo dda okubanga basalawo omusango nga gwe kubidde wa Eddy Kenzo nga bagamba nti Eddy Kenzo alina kyamanyi ku lubuto lw'omwana wa karoka sita era essaawa zino omugambo gwazeemu okubanga gutokomoka gubadde gwasirikamukko Azadde ebintu byazzeemu okubanga biddamu okubanga bibuumu nga buto bisituka buto bikwata abaana batandise okubanga batambuza simanyi waje binaggwira naye nga Eddy Kenzo ne karoka sita babali ku mukutu gwa Facebook karoka sita Azadde nokusabweleza comment mwagalize tumukulise okubanga Bambi yayise mu bintu bino okubanga Azadde Bulungi kana akazadde Bulungi yakazadde Bulungi karoka sita abayimbi batandise okubanga bazaala Nyinga baga mabayimbi wasikaddeyo shiba kalungi wasinga besibenye ku shiba kalungi Spice Diana abayimbi banye besibyeko besibyeko okubanga nti bakoze kibalude okubanga bazako atenge singo ko unyisa abayimbi abachala bebalude okubanga bakola ki bazala abayimbi abachala ni abasajja basinga bazala dorede Nyinga awakaloka sita yo mwana bamwalide da Eddy Kenzo nti tatawe Nti tata wani Eddy Kenzo anti tata omwana wa karoka sita mbagambe mugambo gutokomoka omugambo gwana sokubanga gutokomoka onako olugulu sanga satu ezekiro jukira karoka sita ayinza kuba Azadde sanga 12 kwemu 12 yango azigira musawe mu ewe azalide omwana baby boy tata omwana nebane gwanga lya tu Uganda show media Shemide soa jiko ntuali ngago nobo ufotia. Eddy Kenzo. Bada se doku wanga bamu omwana. Omwana omulala. Omwana wakalo kwa sita. Bamu wadeda. Musa subscribe inke. Bajita faati viji. Sano yivita mba tambula ku shemide ya wakalo kwa sita. Azadde baby boy. Bamu wadeda Eddy Kenzo. Ndiye tata omwana. Rwansonga. Baina ka video kibiri kwa tanga. Eddy Kenzo alikulubuto lwakalo kwa sita. Ruwewe. Teka video kasa chude tinganyo ku shemide ya. Abasinga tebasuka kumanya nti karoka sita niyo luvanyuma bakizuula nti yali karoka sita abasinga bali bamanyi nti mukyala wa Eddy Kenzo omujja naye ngo